Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Twebaza wakitibwa Allah subhanahu wa ta'ala tuwadde ekingere ky'obulamu. Tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nti akyatusiimye n'atuwa obulamu, n'atuwa okussa, n'atukuumira abaana baffe, n'atukuumira famire zaffe, n'atukuumira bakyala baffe, n'atukuumira ebiyungo byaffe. Kya bbeeyi nnyo okuba nti olwaleero mu bantu abaziikiddwa toliimu. Kya bbeeyi nnyo okuba nti olwaleero mu bantu abaliwa mu bafu toliimu. Kya bbeeyi nnyo okuba nti olwaleero mu bantu abali mu malwaliro toliimu. Buli lw'obeera nga Allah subhanahu wa ta'ala akuwadde ebyengero ebyo, bimwebalize nnyo Allah subhanahu wa ta'ala era omusiime era omwebaza ogambe nti alhamdulillahi rabbil alamin. Kubanga bangi nnyo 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 abalwadde, bangi nnyo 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 abafudde, bangi nnyo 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 abafunye obubenje, bangi nnyo abalina ebizibu ebyenjawulo byotasobola kubeera nga ogumiikiriza. Ankwaniriza ku programu yaffe olwaleero nga tugenda kubeera n'omulamwa okukwatagana ku lwaki olwaleero twatunuulira lwaki abaana ab'obuwala tebakyayagala kufumbirwa. Omulundi waffe ogwayita twatunuulira lwaki abaana abalenzi tebaagala kuwasa. Abalenzi ne bawa ensonga zaabwe ezawerako era zaali nnyingi ze baawa ne bategeeza nti tulina ebizibu ebyenjawulo ebyenfuna n'ebirala ne beekwasa n'abaana ab'obuwala okuba nti tebalirwedde, tebaagala kubawasa, tebasalawo, bintu byali bingi nnyo ku lunaku olwo. Olwaleero njagala okubaaniriza nate nga tugenda kubaganya ebirowoozo ku lwaki abaana ab'obuwala nabo bennyini tebaagala kubeera nti bafumbirwa. Yes, waliwo abaana abawala bangi nga babalagavu balungi kaalaala, naye nga bw'oyogera ku kigambo ky'okuwasa ajula okuvuma. Bw'oyogera ku kigambo ky'okumuwasa ayagala kuyomba naawe. Bw'oyogera ku kigambo ky'okubeera nti afumbirwa alaba nti lwaki omumanyiira olidde. So mu mbeera efaananako bw'etyo, leero njagala inshallah tabaraka wa ta'ala twogereko ku nsonga y'okubeera nti nno abaana ab'obuwala lwaki tebaagala kufumbirwa. Era omwana omuwala ng'oli eyo nga gw'oli tiimu saagala kufumbirwa, tujja kusanyuka nnyo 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 ng'ozze otubuulire ku lwaki toyagala kufumbirwa, nsonga emesezza okubeera nga ofumbirwa. Mwannyinaffe atugambye okuva e Kenya nti ayagala muntu ng'alina obwongo nga bukuze, anoonya omuntu nga alina maturity ng'akuze mu bwongo, owulidde. So ekyo kizibu kiri awo nti naye anoonya omusajja akuze mu bwongo ne mu birowoozo nga tamulaba. Kakati abasajja nammwe mulina okulaba lwaki temukuze mu bwongo, lwaki gwe ng'omusajja weetaagisa okule mu bwongo. Biki ebikuza omusajja obwongo? Waliwo ebikuza omusajja obwongo. Waliwo ebikuza omusajja obwongo nga okusalawo, decision making. N'obeera olina abawala 6 olemeddwa okusalawo ani gw'ogenda naye. That is a total failure. You are not a man enough. If you are a man enough, you can decide, you make a decision that from today onwards, Hanifa, she's going to be my soulmate. That this one today, she's going to be my partner. Decision making eresa abavubuka bangi nnyo n'abawala bangi okulemererwa okusalawo okufumbirwa. Abawala bangi omusanga alina abavubuka 6. Waliwo agula Cutex, waliwo agula obugoye buno obwa night, waliwo agula engoye ez'okwambala, waliwo agula airtime, waliwo agula data, n'olemererwa okusalawo kwani omutuufu kwabo 6 ogenda naye. Naye abasajja ne bajja 6 gwe muwala gwe, omutuufu obw'omulaba ali serious ku nsonga y'okuwasa, ku nsonga y'okukola amaka, ku nsonga y'okukola obufumbo. Bangi bajja kujja naye buvunaanyizibwa bwe gwe ng'omwana omuwala okulaba nti ku bano bonna abazze ani ayina ebisaanyizo bye nneetaaga. Ani. And if you get that person who has
50% of what you look for from a man, please go with that man. The 50 will come gradually. Bw'ofuna omusajja ng'alina ebintu 50 ku bye weetaaga mu musajja. Njagala omusajja w'empisa azina. Njagala omusajja omukozi akola. Njagala omusajja asomye. Njagala omusajja bino ebisigadde yazimba bikoze bitya ina business ey'amaanyi asula muyenga. Those one will come gradually. When you are into marriage, bona amala okuyingira obufumbo, ebyo ebisigadde byonoonya bijja kujja mpola. Omusajja ono aweze 10 ku 10 kyokola ki kyomwetaaza, naye abawala abasinga obungi onoonya omusajja alina 10 ku 10 ataliyo. So honest about your feelings. Abaana abawala temufuddeyo okunoonya feelings zammwe. Gobera onolaba nti okufuna abavubuka abangi abakukwana, it is normal. It is not normal. Okubeera ngo ina abavubuka bangi abakwagala abakukozesa, it is abnormal. It is not normal. Any woman must be married to one man. Omuwala yenna oba omukyala yenna ayina kubeera nga afumbiddwa eri omusajja oyo omu. So sinti buli musajja gwanajja olirwedde okumwaniriza. Impossible. As a girl, you have to know your feelings. And then you have to know, how do I feel about this man? They might come 10. Bajja kujja basajja 10 mukama abakuwe. Omaze ebbanga ng'osaba essaala. Katonda ansaba ompa omukyala. Katonda ansaba ompa abasajja bankwane. Yes, Allah asobola okuwa abasajja 10 ne bakukwana omulundi gumu. But you should know your feelings. And you should know what you need from a man. Oyina okumanya kiki kyoyagala mu musajja oyo. Kati osobola okusanga omwana omubuuza nti onoonya musajja wakuwasa naye omusajja omwagaza ki nga talina kyamwagaza okujjako sex. But what do you look into from a man? Omusajja omunoonyaamu kiki kyomwagalamu? What do you want from him? And you are there as a noonya musajja. You have the qualities of a man you want. This is what we call a feeling and a commitment. Tulo osalewo nti kubano bonna omukaaga omusajja gwenda bali serious ye gundi. Stick nga kwoyo. Naye kati okusanga omwana omuwala oyina feelings za abantu mukaaga, of which ne Katonda yakutonda takuwaako feelings za abantu babiri. Okakabikake. Allah mu kututonda yamanya nti omukyalo najja kusobola omusajja omu. Kyovola beero osango abawala abasinga obungi abalemereddwa okufuna abasajja, abalemereddwa obufumbo bw'otasalawo, kubanga agenda okulaba feelings eno zigwayo n'eno zigwayo, ate gondo yampa ya time, ate gondo yangulira lipstick, ate gondo yangulira engatto, ate gondo yangulira obusawo, ate nobeera muzigiza gene emyaka gitambula. Abaana abawala mulina emyaka gye mukomako okutunda. I'm serious. Waliwo emyaka gye mukomako okukuba abavubuka. Ng'omuvubuka mu butuufu agamba akaana kano kaaka. Ne watuuka ekiseera nga tokyayaka. Nga waliwo obwana ate obuzze numberless. Abavubuka balina amanya ge babutuuma numberless. Ng'akaana kaaka. There is a lot of girls abali mu senior 6, senior 4, senior 5. Abaana abo mu myaka 2 bajja. Igwe weetaddewa. Akatale kagazi. Naye ate kafunda. Abasajja batono, ate abakyala bangi. Kati tunuulire ennamba y'akatale akajja. Ofunewe weeteeka. Weetaasa ekibambulira nga bukyali gwe muwala gwe. Kubanga waliwo obwana obuli ku Mbogo High, Sajja Islamic SS, waliwo obwana obuli ku Luwero Muslimu, waliwo obwana obuli ku Mbogo Simanyani. Obwana buli eyo bujjudde, senior 6, senior 5. Bujja. Olid. Mu myaka 2 bujja ko bwagala kufumbirwa. Kati gwe abadde mu myaka 2 eyakamala senior 6 weetaddewa oliriddawa, kubanga ogenda kufeedinga mu myaka 5. Olumala senior 6 mu myaka 5 kasato gikozesa bulungi nga akatali kakoze eki mane ane mye kagenze oliawo oganya okusalawo. So go and find your feelings.
feelings zange zaagala musajja kikaaki, noonya musajja afaanana atya, noonya musajja antuusa ku level ki. Bw'omala okufuna ebintu ebyo mu musajja, please beera committed ku oyo. Omufuule serious, ajje ewammwe, akukola ennika, akuwoowe, mugende mukole amaka. The rest bireke. Ebisigadde bireke. Ekyokubiri, ekiganya abaana abawala okufumbirwa. You need time. A lot of you girls, and nze ntera nnyo okufuna abaana abawala abanoonya abasajja. Seka bampemu akadde. You want more time? Abaana abawala basinga obungi. Soko mpemu akadde. N'oluma enjala, mpaamu emyaka ebiri. Sina egyo emyaka ebiri gy'osaba, waliwo ali ready. There is somebody who is there. Alina musajja amugambako. Alina musajja amugambako. Nze wonna wenfunira ngambako ngenda bugenzi, gowoza mpamu emyaka ebiri. Who is going to wait for you? Emyaka ebiri gy'olinda egyo, muwala gwe. Emyaka ebiri gy'olinda egyo, oyagala kumera jindu. Owaayi, olitooke nti tonnakula. Olitooke nti tonnakula. Emyaka ebiri gy'olinda egyo, bampemu emyaka ebiri, bampemu emyaka esatu. Buli lwe bakuwamu emyaka ebiri ku esatu, please gatta emyaka gino gye bakuwaddemu ku myaka gyo. Obuzibu mwerabira okugatta emyaka gye mwewadde egyo. You need time. Noweerabira ogigatta ku myaka gy'olina. If you are 23 years, no saba kwemu emyaka ebiri, that means you are 25. Nego weerabira n'olowooza nti ogenda kusigala ku myaka 23. Isima mpaamu obudde, ebintu by'obirya, esente z'ozirya, isima ajja kwetamu omulundi gumu, agenda agwekkaana akabala akamaze senior 6, akagambeko ng'asaaga, Mariam njagala kuwasa, kamugambe nti jangu ewa daddy. Isima agende ewa daddy, ewa muwali mwabudu amugambe nti haje kindeese ti omwana ono masitula njagala kumuwasa. Amugambe nti leeta abantu bewa mutu bawoowe. Igwe agamba nti bampemu myaka ebiri nga kawedde mudda. So abaana ab'obuwala, eyo time gye musaba abavubuka, mpaamu obudde. Soko mpemu obudde, sinnasalawo, sinneteekateeka, mpaamu obudde. Obudde bw'osaba okwongera bugatte ne ku myaka gyo. Ate era olowooze n'akatale. Don't forget the market is producing. Ate akatale Allahu Akbar. Waliwo omusajja agamba juza n'agamba nti Sheikh Ramadhani, abaana b'Abasiraamu bazadde obwana gwe Sheikh Ramadhani. Abasiraamu bazadde obwana gwe Sheikh Ramadhani. Abasiraamu balina obwana, buli pulinti efuluma empya tekomawo baleeta mpya ndala. Olid obw'obuyinda obusongovu, obw'engalo empanvu eziringa ezirebera nga amenvu. Kugambye njogera ekindege ki. Kaakati abaana abawala muyige okusalawo. Abaana abawala muyige okusalawo. Abaana abawala, more time you need. Ate nno nze munsobera. Owoza I need more time. Instead of using that time to focus on the person you want, you look out to others. Oyagala bakuwe more time, oyongere okubeera nga ate ogisaasaanya mu bavubuka abalala. Owono time, owa bakuzanyirako time. Time njogama mpaamu obudde. Oyina gw'olaba mu nkukutu atwala obudde bwo. Akufiiriza obufumbo, akufiiriza personal growth. Oyo gw'ogamba akuwemu obudde, ajja kuwa obudde. Naye akuwa obudde kumbe gw'olinayo bali abalala b'olaba b'omiitinga. Abo b'omiitinga singa obudde bw'obawa, at least obukozesa ku personal growth, okweyongerako gwe ng'omuntu. Katugeze. Ongambye Sheikh Ramadhani nti siritwede mpaamu emyaka ebiri, n'enkwamu emyaka ebiri. Emyaka egyo ebiri gikozesa okweyongerako mu kwekulaakulanya. Olid, gikozese mu kweyongerako mu kwekulaakulanya. Kubanga emyaka gigenda kutuuka ng'onoonya omusajja akuwase, owezezza emyaka 27, myaka 3. Egyo emyaka gireko ebigenderako.
Eji emyaka giriko ebigenderako. Nange bwe naba ngenda kukuwasa ngenda kubuuza oyimiridde otya? What do you have? Ennaku zino abavuka babuuza what do you have? What do you have? What do you have? Kiki oyinawo? Kyosobola okuyambako. Olidi. Kubanga kya ofuuse mukulu munnange. Tokyali baby girl ono gwenzije ewaabwe mukazi wattu. Byonna bina biri kunze. Owulidde nze ngula emmere nze sasula rent nze nkola ki era oyo tebannenya tebamunenya nakumenya nti lwaki talina kyanyambyeko naye emyaka 3 bwe nkuleeta okuwasa you should be able to provide some stuff on the table. Bwe ngula enva gula omunnyo, bwe ngula omunnyo gula omukyere, bwe ngula omukyere gula sukaali. Ejo emyaka giriko ebigenderako ebirala. Owulidde kakati buli lw'osaba more time, use that time to grow yourself. Use that time for personal growth. Ntie wenfunira omusajja alhamdulillah nja kubeera nga nange nina kye nnyongerako. Nguze ya kapoloti. Ninayo ka boda akaleeta omutwalo. That personal growth. Kati fe abawasaba bakyala baffe bannaalongo nga balina emyaka 21. Oyo naalongo sina kye mubanja. Era oyo abeera housewife sina kye mugamba tate munnange nti naalongo providing ku kino nekino kiri watch kubanga namujje waabwe nga muto n'emirimu nga si wakujja kukola nga nze nina okumubeerera mu buli mbeera naye emyaka 3 ngenda okweyimbamu nga nkimanyi nti waliwo ebintu byogenda okubaako byoyambako naawe ng'omuntu. Therefore emu ku nsonga ereetedde abaana abawala okugaana okufumbirwa kwe kusaba time. Ate time eyo gye musaba ne mugyonoona. I need more time. More time gye bakuwadde n'ogyonoona. Ogyonoonera mu bavubuka abalala instead of okugikozesa for personal growth. Banda embaniriza mwenna bali ku mukutu. Oli bw'abaayo ng'ayagala kwongerezaako ojja n'otegeeza n'osireka invite n'ojja naawe n'okikuba inshallah tabaraka wa taala. Another issue ereetedde abaana abawala bano obutaagala kufumbirwa relationship status. Omwana takubuulira relationship status ye entuufu. Ajja nakugamba nti I'm single and searching. But when you look into that circle, she almost has 7 on the table. She's searching in. Aina abantu musanvu banoonyamu. I am single and searching. Naye omusanga alina abantu musanvu banoonyamu already. Kati gwe n'akuleeta n'akugatta ku ttebe ey'omusanvu n'ofuuka wa 8. Single and searching 8 banoonyamu. Naye agenda ayongera ku listi eyo buli ajja amugamba amusinga and searching. So relationship status y'abaana abawala abonzibu nnyo. Kyovula abalemereddwa okusalawo takubuulira kituufu. Akugamba amusingo and contented. Naye ate alinayo omusanvu abamuweeza enviiri. Amusingo not searching. Naye nga ate alinayo abasula renti. Therefore muwala gwe ayagala okufumbirwa. Vaayo obeere serious. Otegeeza omusajja ekituufu kikyokola kikyoli. Bw'ofuna chance y'omusajja akugambako nti nkwagala, teweeyisaako. Obudde bw'okweyisaako bwakoma ku bamama baffe bali eri bamaama. Ne balinda ayogere n'agaana okwogera ne bamutwala mu kisenge. Omukono akomya amawulire nti agambye akkiriza. Omulembe guno abavubuka kati balina nabo ku list, waiting list bazirina. Olidde Lazia you most welcome. Abavubuka nabo balina waiting list zaabwe. Agamba kanda Maria mono guno omwaka bwana bakkiriza ngena naye bwana agaana ngena ne Hanifa kaya sina kyakola mwadde obudde tanziramu. So girls, please tell those boys your right status. Nti ndi single era nnoonya. Si musango, si kive okweteka ku katale nti nnoonya wendi ndi ready. Naye kireese ebizibu ebingi kwe kubeera nti mwe abaana abawala mwefudde ekirala. Toyogera mazima nti onoonya. Obudde bw'osaba obwa bantu balala. Omuvubuka akuwadde obudde twanza Sheikh Tajiru Mala mashallah marhaban bika bi Sheikh. Obudde bwe bakuwadde
obw'abantu balala obw'abavubuka balala, which is wrong. Another issue ereetedde abaana abawala bogana okufumbirwa, they have so many boys. Balina abalinzi bangi abalimbalimba, buli omu amulimba obufumbo. Kati omwana asigala mu bbanga awo tamanyi kituufu, si ku ddyo si ku kkono, ali awo alinga mupiira ku mazzi. Amazzi bagajja amangi tegagutwala, kibuyaga wajja n'aguzaayo. Kati omusanga ali awo oba nkole ntya bannange, oh my god. Omusanga omutwe gumuluma, oh my goodness. Omutwe gumuluma, abalenzi bamususseeko obungi, alemereddwa okusalawo omutuufu yaluwa. Ngende ne Wandera Twaha, ngende ne Hassan Futa, ngende ne Twaha Othmani, ngende nani. Kakati ekyo nakyo kizibu kiri awo, nakyo kizibu kiri awo ekyokubeera nti nno abaana abalenzi bangi mu abaana abawala be mulina. Sheikh Tajiru Mala, marhaban bika Maulana. Sebo jango tuweyo kuwasuya eri abaana abobuwala. Tuweyo kuwasuya yona Sheikh wange ku baana bana abobuwala. Ffe twagala nnyo ng'abo wali mu kuyimba ku bannyinaffe bano. Kituluma. Omwana muwala n'abeera awo ng'anyirira alabika bulungi, bamuzannyirako mu maliro obudde. So bwe wabaawo chance yonna ey'okwewala ebintu bino, abyewale afune omuntu omutuufu. Another issue ereetedde abaana abobuwala bano okugaana okufumbirwa, they fear to commit themselves. Omwana ono omuwala atya okwekomitinga nti kati ndi housewife, atya okwekomita nti ndi mukyala wa gundi. Omanyi commitment eyogamba nti ndi mukyala wa gundi eziba amakubo gonna. Kuba oli agambe abavuka bagamba nti seeka abaana abawala balina amakubo, buli mulenzi gwalina eryo manya kubo lyakufuniramu ssente. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. So there is so many girls out there who fear commitment. Atya okufiirwa capital gwafuna mu basajja abasigadde. Agamba nti bwe nasalawo okufumbirwa essimu yange eno erina okuvaako, ate nga mbadde nfunayo akasente okuva mu bavubuka bano ab'enjawulo, bakasitoma bange bajja kugenda. Kati okutya commitment eno nti kangende neekumire musajja wange, owulidde, kangende mbe ne gundi omwoyo, bwe buzibu. Othmani tokobye nnyo, muyita jje ku live. Abaana b'obuwala okutya okusalawo nti kanfuke mukyala gundi kibaleetedde obuzibu bw'amaanyi nnyo, kubanga gwe otya okufuuka mukyala gundi, kubanga amakubo g'ofunamu ssente gagenda kuggalibwawo. Abavubuka abo ababadde bakukwana ogenda kulekerawo okubasisinkana. Lwaki? Kubanga ofuuse mukyala gundi. Ate n'ekirala otya okweteka mu butaala nti wafumbirwa, kubanga kasita omala okuteeka mu butaala ne bakyala ewammwe ne bakuba ebifaananyi ne bakwata video ne babissaayo ku intaneti nti Mastuula bamuwasizza olunaku lw'eggulo, eyamuwasizza ye Ahmada kabaka weddemu. Kati awo olina kutuuza nniya. Kati abaana abawala abasinga obungi ekyo bakitya, kubanga agenda kufiirwa akatale kaalina. Tajja kuddamu okubira simu za kiro, tajja kuddamu kugenda basajja mukaaga. Osanga abaana abawala essaawa zino wetwogerera kati essaawa zino babatandiseeko dda. Olidi babatandiseeko dda. Ayina ali ku WhatsApp, ayina ali ku Komera, ayina ali ku Twitter, ayina ali ku Facebook, ayina ali ku Imo, ayina. Osanga omwana omuwala ayina abasajja 8 naye nga buli omu ayina app kwamuteeka. Okitegedde? Osanga omwana omuwala ng'ayina abasajja 8 naye nga buli musajja ali ku app yiye. Waliwo ali ku Komera, waliwo ali ku WhatsApp, waliwo ali ku Imo, waliwo ali simanyi ku ani, waliwo ali ku, ate buli app ejja basooka okugitegeera. Lwaki? Kubanga bafunirayo nnyo connections, ate era ne bafunirayo nnyo embeera egamba nti eyo cover up. Twaniriza Hajati Zulaikhano sanso okulaba. Kakati
ono agambe shekhe n'enkuze embi ey'abaana abawala. Yes, that is true. Enkuze embi ey'abaana abawala obutabuulirwa nayo weeri. Now, why girls are not getting married? Ensonga endala, prioritizing her career. Prioritizing her career. Omwana omuwala essaawa eno omusanga yasoma obusawo. Mwana wattu n'alabanga obusawo obufumbo. Agenda alaba career ye nga emusingira obufumbo. Ng'alaba nti okubeera omusawo kimala n'obutafuna musajja n'obutafumbirwa. Kati abaana abawala bangi, they have prioritized their career over marriage. Olid. Bakuliriza nnyo bye baasoma okusinga okufumbirwa. Nze kati atali musawo mutwalawa. Atali simanyi dokita mutwalawa. Atali gundi mutwalawa. Kati career z'abaana abo abawala ne zibaletera okubeera nga badduka obufumbo. Olid. Amala n'apima n'alabanga musajja watugwa mugamba. Mpozi wasoma ki? Akubuuza wasoma ki? N'ogamba aganda bange. Ate akati bye nasoma bikwatagana n'obufumbo. Mwogera ku nsonga ya bufumbo akubuuza bye wasoma. Olidde. So prioritizing their career erese ekizibu mu baana abawala obutafumbirwa. Olidde. Kansala, you are most welcome. Mr. Hussein Kansala Sebo nawe etukwaniriza ku mukutu tujja kwagala nawe otwe ku kigambo. Ensonga endala etedde abaana abawala obutaagala kufumbirwa. Fearing marriage. Abaana abawala batya obufumbo. Naddala ko bawulira ebigenda mu maaso mu bufumbo. Mwe abavubuka abawasizza mutuyambe. There is a lot of youth. Abavubuka bangi mulese ekizibu ku bavubuka abaagala okuwasa. You have made these girls vulnerable to fear marriage. Abawala mubafudde abaana ne mubakyayisa obufumbo. Aina mukwano gwe eyafumbiddwa n'amalayo weeks 2. Naye bw'ajja n'amubuulira byafunidde mu weeks 2. Bimuzikiza omutima. Bimuzikiza omutima. Okuba weerererwa, olangira emmere omuwala gy'alidde, omuvuma owulidde okuva ku makya n'omulangira abeewaabwe, omulangira okujjuza toyi gye wasima. Alidde emmere nga ajjuzza toyi. Abaana abalenzi mukoze kyamaanyi nnyo okulemesa abaana abawala okufumbirwa. Mubasamba. Okafunisiza olubuto oganya okukalabirira. Omufunisiza olubuto oganya omuwa ebyokulya. Nawe oli musajja. Olidde. Mukuba muninga abaloge. Amajini gonna gali kumwe abaana abalenzi. Bw'omala okwasa omwana w'abendi omugyeyo ewaabwe. Omulese mu mikono gyo. Mukazi wattu akuze ewaabwe bamuyita princess, bamuyita simanyi sweetheart, baby, mami. Gwe n'otuuse waka n'oboggolanga ejjinni. Gabasula gwe. Buli omu n'amanya nti omwana nga ali ku buzibu. Ne ku mbaga kwennyini nze mbalabyeko menyo manyi ffe mutuyita ku mbaga zammwe ba observers. Tujja ku mbaga zammwe tubuulirira abafumbo. Naye ogenda okulaba ku mbaga kwennyini ng'omwana omuwala amaze okwetamwa gy'agenda. Omulenzi bw'ayogera bw'ama wano olulaba omulenzi asibye face. Abadde asekasekamu asibye face. Kaakati mmwe abaana abalenzi mukoze kyamaanyi nammwe okulemesa abaana abawala okufumbirwa. Oli bw'awulira ebiri mu bufumbo ne bimutiisa okujjayo. So ng'ate bambi waliyo abasajja abatuufu era ab'amazima era abalina omukwano. Naye mmwe olw'okuba mmwe mukozesa ekyo ekyokubeera nga mubonereza abaana abawala. Ate abaana abawala abo balina connection network y'amaanyi. Bw'avaayo ku social media n'ayogera ku bizibu bye, bawala banne batya mangu. N'abadde akuwadde amatu ng'akuwuliriza n'akutiirawo. Olidde. N'akutiirawo. So abaana abalenzi mugezeeko okuyisa obulungi abaana abawala bwe muwasizza. Kiwe ekifaananyi ekirungi eri abavubuka abalala abaagala okuwasa. Olidde. Kiwe ekifaananyi ekirungi eri abavubuka abalala abaagala okuwasa. Omuvubuka ono bw'anaabeera nga yeeyisizza bulungi ne bamuwako comment ennungi, ajja kwagazisa n'abaana abawala abalala okwagala obufumbo. Naye buli banaafuna comment embi, alo
baby girl mayo musajja jankola musajja nangira musajja nkuba musajja mobala ku TikTok okwo ng'abaana bakaaba bali okwo ku TikTok bakaaba amaziga bali mu bufumbo bwa mpaka ate okudde ewaabwe ekitanda bakijjawo ne basibamu enkondo y'embuzi abaana abawala kasambala okufumbira mukazi watu n'agenda ew'omusajja ekitanda nga bakijjawo nga bakubawo enkondo y'embuzi oyo agenze mu bufumbo akuze owulidde afunye amaka ge naye kati mwe abavubuka mukoze kyamaanyi nnyo okubeera nga mulemesa abaana abawala abo obufumbo n'ekivaamu abaana abawala abo ne batya obufumbo ate n'abaana abawala abalala kaakano nako akajjeyo some girls they are fearing marriage because they think that marriage may distract her from achieving her goals. Some girls, they fear marriage because they think that for them to get married, it will distract them from achieving their goals. Abana abawala bangi balina goals zaabwe kyovola bw'omuwasa alina akatabo ka auto mwawandiika her goals awandikamu goals ze. Within 5 years, I want to buy a plot in this area. After 2 years, I want to build a house for my mom. After this, I want to do this for my father. After this, I want to do this. Osango omwana omuwala oyo ayina golozi ze nga zaawukana ku nsonga y'obufumbo nga bw'anaafumbirwa tajja sobola kukola golozi ze ezo kuzituukiriza. Alaikum salaamu Munabi Burhan. Ng'omwana omuwala ono alaba bw'anaafumbirwa tajja sobola tuukiriza golozi ze ziri ng'ali mu bufumbo ne kimuwaliriza okusigalawo nga si mufumbo asobole okubeera nga atuukiriza golozi ze. Ne yeerabira nti ate obufumbo buliko tayimu era kyovola abawala bangi bagenze ku kyeyo ayina golozi zaagala otuukiza before getting marriage. Abawala bangi bagenze ku byeyo baagala kutuukiriza golozi zaabwe before getting marriage. Ng'akimanyi nti bw'anajja ewuwo mukulu Kimbugwe Joseph najja ewuwo afumbirwe tajja funa byetaago bye ng'omuntu ayagala akataka ke yekka akataka ak'obuwala ayagala akamotoka ke ng'omukyala ayagala asimanye ennyumba eyiye ng'ey'obuwala ayagala. A lot of girls, they have those dreams. So many of them, they have those dreams and that thinking. Nti bw'anajja mu bufumbo bujja mulemesa okukola ebibyo by'ayagala. Ayagala edduuka ery'engatto, ayagala edduuka erya sharia, ayagala edduuka ayagala boutique, kati boutique eno ayagala agyekolere ye nga y'omwana omuwala. Ng'alowooza nti bw'anajja n'afumbirwa gy'oli, it will not be possible for her to get that. So ensonga ezetira abaana abawala obutafumbirwa ekyo nakyo mwekiri. Abasinga obungi balina personal dreams. So kyandibadde kirungi nnyo omukyala dreams z'olina n'ozigatta ne bbaawo ne muzituukiriza mwembi ne muguleta kubanga abaana be muzaala abaana bamwe babiri abaana be muzaala bamwe babiri bye mukola byonna byammwe babiri. Era nze abantu mbagamba emmali gyenkola yange na mukyala owulidde gwe family nawe kola eyiyo eyange na mukyala n'abaana bange ne bwe mba nfudde mbagamba nti emmali yammwe mukyala n'abaana mba nvuddewo emmali yo n'abaana bo. So muwala gwe genda ofune omusajja owulidde mukole emmali yammwe mwembi than okola eyiyo wekka kubanga bw'onaakola eyiyo wekka ojja kulemererwa okugenda mu bufumbo ne bw'onaaba ogenzeeyo ojja kuba olina backup egamba bwammanyira nga nva mu nnyumba bwammanyira nga ngenda mu yange bwannanyombesa nga nkola bwe nti bw'anaakola bwati tojja kufumba because of that ideology. Mukulu Tenywa Farid, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Tuli kumukoba salamu aleikum tali kukoba. Muna. Alaikum salam. Muli mutya? Yeso. Omukyala mulungi. Alhamdulillah. Webale kuwuliriza program. Yeso. Buti nti oliridda wa? Network. Muna. Oli side ki? Hello. Oli side ki? Ndi Kayunga. Oli Kayunga, Kayunga mulungi. Mulungi alhamdulillah. Alhamdulillah. Buzibu yebale okusomesa. Amina nawe webale kusiima sebo. Yeso. Kati abana be Kayunga kiki ekibagana okufumbirwa? agenze muganda waffe. Yes, tubadde ku point edirire esimba yegamba nti abaana abawala they fear getting married because they think that for them getting married it will distract them from achieving their own goals. Abaana abawala balina goals zaabwe ogende era abavubuka bannayi mubeere beegendereza ng'ogenda okuwasa omwana omuwala sooka onoonyereza ayina passport oba tayina. Kakulu nnyaako igwa omuvubuka agenda okuwasa sooka onoonyereza omwana omuwala ayina passport oba tayina. Abasinga obungi bagenze mu bufumbo nga balina passport naye ng'emu ku golozize ayagala genda Saudi Arabia mu kiyumba. And it has happened to so many youth. N'abamu bawasizza abakyala ne bajja mu ofiisi zaffe. District card sebo ekindeese anti embaga gye wajjako omukyala yagenda akati ali Saudi Arabia ate bwe yatuuse yagamba nti contract agenda kugyongezaayo ate kati simanyi asaba tumwongereyo simanyi emyaka 3 ng'akyali eyo ate nze nina obwetaavu njagala kuwasa kati ndi awo oba mweyambulule oba nkole ntya. Abavubuka bw'oba ogenda kufuna omwana w'abendi bw'aba alina passport mubuuze yaki. Wali ogenze kola umura oba wali ogenze kola hijja oba kubanga banji balina ebiroto byabwe. Olid banji balina ebiroto byabwe. Ani ali awo ampe katambala nalongo. Olid abasinga obungi balina ebiroto byabwe nti ayagala bw'amaliriza okuva wano agende akube ekyeyo. Bw'amaliriza okufuna omusajja agenda akube ekyeyo. So goals z'abaana abo abawala abasinga obungi zibattira obufumbo. Thank you. N'olw'ensonga eyo abavubuka bw'oba onaafuna omwana omuwala ng'alina passport sooka weetegereze passport gy'alina baamuwa umura baamuwa hijja yali yaki. Kubanga ojja kumala okumuwasa omutaddemu obusente bwe bw'omenyekedde mu kuvuga booda obukadde 3.5 ogenze wabwe okyaddeyo bamukuwadde omaliriza okumufuna wakamuleete waka bwe paba n'afuna visa emutwale Dubai n'afuna visa emutwale Qatar n'afuna visa emutwale Saudi Arabia oyo okudda emyaka 6. Alaikum salaam jati Maryam Nasifa tusose okulaba. So ekyo kyegendereze nti golozi z'abaana bano muzibabuuze mu courtship ya mwenga okyamukwana mubuuze ebigendererwa byo ki. What is your goal? Obulide mubuuze goal yo ki. Olidde biki byoyagala opulaninga ki biki ebimu kubiri mu plani yo bijja kuyambako okusevinga. Bw'olaba ina plani yo genda mu kiyumba Saudi Arabia n'onyo omulala osovinga akasente osevinge n'obudde. Another thing eretedde abaana abawala Peter Sanya most welcome. Abaana abawala butagala kufumbirwa y'ensonga eya independence life. Abaana abawala ab'omulembe guno baagadde nnyo obulamu bwe bayita independence life. Nze neefuga kyovola omusanga tafumbirwanga naye ng'alina amaka ge ayina essaawa zayingira ewaka we yeggulira. Kati oyo okumuleeta afuuka omukyala olina kubeera musajja mukakkamu nnyo ate nga wasoma okutegeera omukyala si buli musajja nti oyo amuwasa. Omukyala ayina independence life oyo
yeetaaga omusajja alina obwongo obw'emirundi ebiri, ng'alina obwongo obuzaale, alina ne common sense obwana n'obwongo obusome. Ng'obwongo obuzaale tebumala, weetagisako n'obwongo obusome. Psychology butya bw'ofuga omukyala eyeefuga. Omukyala ojja musanga alina bizinensi ye, oluusi ne bizinensi ekusinga nno ssebo saba abasajja agala okuwasa ng'alina bizinensi ekusinga capital. Oyina capital wa bukadde 3, oyagala wa bukadde 15, omukyala gwe oyagala okuwasa ayina edduuka lya bukadde 25-3. Oyo omukyala enfuga ye eyawukana n'omukyala talina adde capital. Era oyina okukozesa obwongo obw'amaanyi okulaba nti obufumo butambula era buwangale bugende mu maaso. Si buli musajja nti amusobola oyo. Omukyala alina capital we, oyo abeera independent. Owulidde ebiseera ebisinga omu ajja kuwa n'ebiragiro, tonkwatako nkooye. Ng'osobola okugumiikiriza okukoowako okwo n'ogamba nti kanneebake luyite. Owulidde kanneebake lukole ki? Luyite. Kaakati abo abakyala abo abalina abaana abawala abasinga obungi ennaku zino balina emirimu gyabwe. Osanga omwana omuwala alina emyaka 26, 22, 23, alina bizinensi mu Kampala. Alina ennyumba gy'apangisa ya mitwalo 3. Ennyumba ye erimu entebe sofa set. Ennyumba ye erimu ekitanda eky'ebbeeyi. Ennyumba ye erina TV lukalabaya, bayita lusaniya. Kaakati oyo bw'oba onaagenda okumuwasa ssebo weesibe 6. Amateeka g'onaamuwaaga mutajja gawuliriza. Ate oluusi yajja kuwa amateeka nga tegalina okukola kubanga waali wuwe. Ennyumba gy'alimu yiye. Owulidde? Essente azikusinga. Business gy'alina ekusinga. So abaana bawala bangi olwaleero ekibaganya okufumbirwa that independence eyeeyo. Bayina eddembe lingi. Neewaabwe tebamugambako. Oyo osanga n'abawaka bakuba essimu ne beegaja, maama, maama situkune atubadde twogerako bwogezi. Oyo omusanga neewaabwe nga boogera naye nga bamuwa ekitiibwa ekyenjawulo ku baana abalala kubanga yasajja kula yafuuka musajja naye nga muwala. So abo nawe gye bali bangi abaana abawala abalina independence yaabwe, balina bizinesi zaabwe, balina amaka gaabwe. Oyo okumufuga mukulu munno, business partner munno, mugagga munno, kwegamba oyina okukeepinga that average. Tiwoba oyogera naye oyogera ku level ez'enjawulo. Oyogera olekamu kubanga alina level ate gyakola ki gyasukkulumamu. Bujja kucha kumacho mugambe nti hajati abo badde oyinamu 2 awo. Alhamdulillah. Oyinamu 2 awo. Owulidde? Kaakati omuntu gw'ogamba nti oyinamu 2 awo ayawukana n'ono gw'ogamba nti hajati temulina ki, oyo byawukana. Kati abasajja bangi mulemereddwa okuwangana n'abantu abo. Lwaki? Lwa butategeera njawulo eri wakati w'abantu abo n'abantu abalala. Sophia bint Abdul, you're most welcome. Cherry Benz, you're most welcome. Twena kumaliriza inshallah ne points 3 ezisigadde. Then tufune advices ku bakwano baffe abali ku line ate ne wano inshallah tabaraka wa taala. Ensonga endala erotedde abaana abawala obutagala kufumbirwa y'ensonga ya autonomy. They are autonomous. They are autonomous. Ensonga ezaabwe ezimu beesalirawo nakugamba tekijja kukola ekyo. Ekyogera kirala ddiya tekijja kukola. Ng'akyogedde ate ng'ali serious. Owulidde? Kati abawala abasinga obungi bali autonomous olwaleero. Kifaanagana nekiri ekya independence. They are autonomous. Bw'oleeta ebbugumu lyo n'effujjo lyo akulagirako bwereere. Owulidde? Akulagirako bwereere. So autonomous eyo ebaleetedde obutafumbirwa. Ayingira essaawa 6 gwa kiro, alaba bayagala okulaba, akyaza bayagala okukyaza, ayina eddembe lye. Kati oyo omuntu oyo kumugamba nti fumbirwa, ayina emmotoka ye yeevuga, yeegulira amafuta, ayina omulimu gwe ogumuwa omusaala, ayina kabotiiki ke, ayina saaluuni ye. Oyo kumugamba nti fumbirwa, ofune omusajja, ogenda kumufuga naki? Kino ekyamekairi bwe kimala okuggwa, what do you bring on the table? Bwe kimala kino eky'omukisenge okuggwa, yes mister, what are you? What plan do you have? Ng'oseka busesi,
Kumacha ng'otandika kumusaba ssente hajja toyinayo ebiri awo. Autonomous abaana gye balina essaawa zino egenda kufuga abasajja. Bagenda nakubawasa abamu. Nvuko omuyangambye nti seeka nze bwe nfuna omukyala akyala ewaffe nanyanjula ngenda. Ovuka yangande seeka nze bw'ofuna omuwala ng'asobola okujja nanyanjula ewaffe. You can imagine. A boy is there waiting for a girl to come and introduce him. Namubuuziza nti kati gwe ssebo bakwanjula sente mmeka? Nangamba bwampayo obukadde bubiri obuteekateeka ewaka naye najja n'abantu be. Ensi egudde eddalu bannange. That's where we are going. Ng'omuvubuka ogamba omwana omuwala nti akati omanyi njagala kujja kukyala wammwe eyo naye ate akati oba ompaayo obutaanaawo nteeketeeke nzije. Bakuwasizza, you are married. Genda ofumbe, genda osiimule ennyumba, genda oyale obuliri. Walaikum salaam Sheikh Hassan, sanso okulaba ssebo. Genda oyale obuliri bakuwasizza. Otherwise, omusajja gw'alina okukola. Gw'olina okuba n'essente eziyimirizaawo omukyalo oyo. Owulidde? Autonomous ereetedde bannyinaffe. Abaana abawala bangi mu Kampala omwo beefuga. Ayingira essaawa z'ayagala. Ayina ebisumuzo bya waka yeggulira. Ayina apartment gy'apangisaako. Ayina ssente ze ng'omukazi. Mother of fana zisansokola maama waffe Hajjati Shania Kigozi. So, abaana abawala bangi tebaagala kufumbirwa olw'ensonga ezo nti they are autonomous. Beefuga, beetwala. Owulidde? N'olw'ensonga eyo, abavubuka mwenywize. Akasembayo ekiganya abaana abawala abo okufumbirwa. Y'ensonga ya difficulty to find the right person. Abawala abasinga obungi basanga obuzibu okunoonya omutuufu alina kubeera atya. Omuvubuka omutuufu, omusajja omutuufu agala okuwasa afaanana atya. Era bw'obuuza n'omwana omuwala ali ku layini. Musanze okulaba muganda wange mukulu Hassan Sewo. Mugadishu mulungi. Sawa Allah atekemu baraka ya Rabbi abakumirewo mirembe. Ate abakumirewo nga mirembe biidhinillahi tabaraka wa taala. Yes. Abaana abawala bano. Bw'obuuza Madiina ono n'omugamba Madiina. Madiina. Omusajja omutuufu anaakuwasa omulabira ku ki? Ayinza okutamwattamwa ekituufu ne kimubula. Nze ndawe kasankubira essimu ennyingi ndowooza yali siriyasi. Buli omu alina ansa yiye. Asindikira airtime omungi alabika yali siriyasi. Antwala out ennyo alabika yali siriyasi. You find them. Bawa reasons zitakwatagana abaana abawala abo. Tamanyi mutuufu yani, tamanyi mutuufu afaanana atya, tamanyi mutuufu alina kubeera atya. So, difficulty to find the right person. Ngazi nnyo. Yeah, our topic is about why girls are not ready to get married. Why most of the girls, they are not ready to get married. What is your view? You have so many choices. Precisely. They have so many choices. They have so many choices and they fail to choose who is the right one. You know? They fail to choose the right one. They see, and at the end of the day, they see that even the choices they have, they still have a better opportunity ahead of them. So they keep on waiting. So what advice do you have for them? No advice. Should they reduce on the number of the choices they have? At least to stick on one? No. I can't advise them to stick on one. Why? Because we're having an economic crisis. They're also struggling to find a way to live. So because of the economic crisis, you are supporting them to have as many men as possible. I just advise them to figure their life out. But religiously, it is not accepted. Religiously, there is no any faith that allows that one to happen. Religiously and the economic situation, they are fighting together. The religion and the economic crisis, they are fighting together.
are fighting together. You want to be religious, but you have demands. You know, Yes. you want to be faithful. At the end of the day, you have demands. And this person to give you what you want. That person wants something from that person. But faithfulness is one of the core goals in marriage. Faithful and trustworthy. Yes. So if you have a lot of men, because of the economic crisis, now suppose you get pregnant, will you be able to tell the right father? You know, girls are having a lot of men. It is one of the reasons why most of them, they have become single mothers today. You find them struggling with the children, struggling to feed them, to take them to school. Why? Because they fail to choose one right partner. So they should take time. They should take time to choose one. At least stick to that one who will be able to provide school fees for your child. Mr. Odong, Brother Odong. Yes, Most welcome. How are you? I'm getting you. Where are you from? How are you? Kampala. Hey, you in Kampala? Oh, most welcome, brother. I'm in Kampala. Yes, we are talking about marriage. We are talking about marriage. You are talking And we are talking about that many of our girls today, they have failed to get married. You know, they have failed to get married. They are there moving around with boys, this and that. You know, what could be your advice? you never had the words from those guys. What they are saying. What are they They saying? are tired with the marriage. Girls, they are saying they're tired with They marriage. are saying they are tired with the marriage. And they have resorted to what? What have they resorted to? Now just eat like that. No, actually, Nothing about marriage. Yes, They eat Karim. the leaf. They eat the leaf. no, the girls want to get married, but it is the men that do want to marry them. But many they are there. Many they are there. There are men who wants to marry them. But you know, like you said, these girls, they have so many choices. They have almost 7 choices, and they are afraid to choose one. You know. And Hassan here is saying rushing for relationship at a time may be major cause. You know, they are here in this relationship and then they rush to another one. When they get somebody who has a car, they move. When they have somebody who has money, they move. You know, that is causing most of the confusion to these girls. And it is us, brothers, to help our sisters to get married and to advise them accordingly. Odongo is laughing. Ladies, Odongo. for this day, they need a lot of. I'm saying, Yes. ladies, for these days, they need a lot of prayers. They need a lot of prayers. But some they say that it is because of you men that you have fed them to get married. No, not about us. Not Who is about confusing us. who? Who is confusing Ladies, they who? are tired of. Ladies, they are tired. They are tired of course marriage. Right now, you get married you get a lady, then you get married. Only one month will tell you at is it's already get tired. Only 1 month they say I am tired. Yeah. Oh, those, yeah. So they need a lot of prayer. And we are here to offer prayers. Yes, Karim, you were saying something. Ajati shani ajango tuyambe ko mama wafe. Mother of orphans. Abavubuka bekwasa nti abaana ebaleka ekizibu. Jango tuyambe. Yes. Abakazi tebalina kizibu. Abasajja fa balina ekizibu. Because omukazi ye waba yagadde. Neja kati kujja twatulowooza nti wena ayagala ono omukazi ne muyingira mu mbeera nga ayingidde ekkomera. Because omukazi waba yagadde. That is the fact. Tugenda kudda ono twogere tulokubaka tuli basajja twogere nga tukuba abakazi. Omukazi waba yagadde. But ekizibu kiri kufa baki Abasajja. Yesterday, young man told me. Yesterday, there was a friend called Andrew here. Andrew here. He was here on live. He told me, Sheikh, you know, now we are used with hit and run.
hit and run will not cost you much than having a wife at home. You know, if you have a wife at home, it will be very costly than having a one who you hit and run. Today you get one you hit and then you run to another. You know. Are we getting to moral decay? Are we doing what? Okay, hit and run. What about what? Yes. Hit and run. What about those one who get married? Even a woman, he never cheat. Some they cheat, yes. Some they cheat. Some they go and cheat when they are married. After cheat, they will notice. After cheat, okay. After cheat, he will not separate with his husband, the first husband. They will not separate. Most of them they separate once they get to know that my wife has cheated on me. Most of them they separate. But also, of course, what they are tired of course marriage. Women they are tired of marriage. Well, there is our sister here. She's called Mariam Nasifa. She's saying, they are tired of course marriage. Negligence of responsibilities. You know that negligence of responsibilities by most of men has greatly affected the desire to get married. That you men, you have neglected your responsibilities. You go, you hit and run, you make that girl pregnant, and then you fail to go and you support. You get this one pregnant, you leave. You get that one pregnant, you leave. Instead of offering support to the first one you have got pregnant, and then thereafter marry her off, then you go continuing marrying others, getting others, making a line-up. You know, negligence of responsibilities that it is affecting you boys. And you make marriage to look bad before other girls who are not yet married. Karim, how do you defend that one? How do you defend yourself? Those people, no. Karim, how do you defend yourself about negligence of responsibilities? About what? How do you defend yourself about negligence of responsibilities by most of men? Every man would love to be responsible. Every man would love to be responsible. But he finds himself not being able to meet all the responsibilities due to what? Get done. It goes back to the financial crisis. That is one. Two, group influence. Group influence. The group influence has so much affected the men because the way they get different advices from their fellow men and boys. You know, the one gets to collaborate, the one gets to collaborate, you know. So Yes, that led them to be more responsible. Now, as we wind up our program today, allow me give some advices to our sisters. Advice number one, sisters, if you really want to get married, if you want to get married, you want to be serious and you get married, my sister, I would advise you to surround yourself with positive minds. Surround yourself with people who don't see marriage as a bad thing. You know, there are a lot of people out there who are talking bad about marriage. Not every marriage that it is bad. I am a live example here. I have lived with my wife for over 13 years now. 14 years, yes, she has reminded me she's there listening to the program. We have now so far been married for 14 years. 14 years. We married at the age of 21. At age of 21, 22 there. But up to now, we are still together. Why? Because we surrounded ourselves with the people with a good mind, with a positive mind. The moment you surround yourself with negative-minded people, you will never achieve your goals. Be it business, be it whatever. Olid. Kakati mwa abavubuka abagala okuwasa. Abavubuka bangi bali eyo bagamba nti obufumbo bubi nze nasobola kuwasa. Awo baveeko. Genda ofuna abafumbo bakubulira obulungi obuli mu bufumbo. Teri kibi nga kusula wekka.
ataka ne bwe kukwata tolina kuwa mazzi. Owulidde? So my sisters, surround yourselves with people who have positive attitude about marriage. Abantu abalina endowooza ennungi ku bufumbo. Most of us, we have learned from our parents. How did our parents live their marriages? You look up to them as an example. Kitaawo abadde walina maama wo bafumbo beeyagala baakuzaala. When are you giving them back? Ogenda kuzaala ddi bazadde bo bawe ekifaananyi ekirungi nabo baazaala omwana agenda okuzaala mwana munnaabwe. You know, abaana abawala mwejjeeko gurupu z'abaana bawala bannammwe ababafuula nti obufumbo. Those failures, they have failed their marriages. Oh. You are asking somebody who is 35 years above you to give you advice about marriage. What is she going to tell you? Tell agenda kuyamba. Tell advice nungi gyagenda kukuwa. Why? Because she has failed her marriage. Agezezzaako ewa Odongo, agezezzaako ewa Karimu, agezezzaako ewa Seeka bigaanyi. Kaakati atudde akusina kiyombekedde. Oyo agenda kuwa magezi ki? She's not going to help you out. Therefore, surround your people who are positive about marriage. The second thing is, take your time to communicate and to look for the right partner. Girls, take your time. Don't be fast. I mean, okuduka emisinde. Odonga gambye kunoduka emisinde wenna. Oh my God. Odonga nagamba, you look so beautiful. Oh my God. As if you have never been beautiful before. Somebody tells you that you are so beautiful and oh, my heart. Bakuwujje. Abana bawala. Oli nagamba ko you are so beautiful. No we ebugu mugali kuto yagala bakuwujje. Tochi anko matugo. Somebody nakugamba I love you and you feel like oh my goodness. Ebintu ebyo bibaleetedde ebizibu abaana abawala. Take your time. Look at things as if they are not new in your life. Omusajja nakutwala ku KFC yago mu kitundu yebiri 10 n'owulira nga akututte mu ggulu. Waba tajiranga akakole kira ina kubeera nga tajirangako. Anti Karimu anakirabanga kipya. Anti kale kipya gy'oli naye ate tokisuusa nnyo kulaga musajja ono nti akututte mu ggulu kyakoze kyamaanyi nnyo. Ekifi ky'enkoko kya mutwalo gumu kitundu. Bwatakiraga ajja kwokya. Ajja kwefula amanyayo kye. Ajja kukola ki? Ajja kwokya. Ajja kwokya. Soko lindako. Sawa ngasa. Odongo wadde ogamba? Ajja genda mu kifo aleme kwagala kulaga nti nno yakatutuukamu. Tamanyi kozesa fooko, tamanyi kozesa kambe. Ayo ki? Tamanyi bikwata. Naye beera humble. Waliwo exaggeration esukka. N'olaga omusajja ono nga bw'oli munakyala asusse. Kwegamba kyakoze n'okiraba nti akakati awo he is free to take you home. Ekifo kyako kyakugulidde ekyo ekya KFC wadde mbu kutwala ewako okumala ekyetaago kye. You know, those cheap things abaana abawala bubamazeemu nnyo ne babalemesa n'obufumbo. Owulidde? If you get somebody who has 50% of what you want from a man, please go. If Karimu here has 50%, Karimu aine dini, Karimu atya Katonda, Karimu musajja mukozi, Karimu musajja aine empisa, Karimu is developmental. Please go with him. The rest will come gradually. Ebisigadde bijja kujja mpola mpola. Mr. Odongo, the rest will come step by step. Owulidde? Naye gwe oyagala byonna once and all byonna obyagala mulundi gumu. Njagala omusajja yazimba, ayina emmotoka, asula muyenga, ayina business, ayina sente, ajja mpase waffe, akole embaga, anyanjule.
oyo omusajja ate nga gwoyagala wa myaka 25 ani yamuzadde mbulirayo omuzadde eyazadde omwana oyo n'amuteekateeka ku myaka 25 ng'alina ssente zigenda okwanjula ng'alina ssente zigenda okujjowamu okukyala akuwoowe yazimba ennyumba muyenga ayina emmotoka ayina ne business ali financially stable muzadde ki oyo yamuzaala gwe genda omuzaale omuteeketeekera omuwala ajja amuwase nga gw'omutesitese gw'osoose okukikola you know kati girls ensonga y'okubeera nti nno musaba ebintu bingi the demand is too much muvubuka myaka 27 ayagala kuwasa and then you give the demands over they are over his age byosaba bisukka emyaka gye ebyo bisaba musajja alina emyaka 6 myaka 5 kihaji kivuddeyo kirina sente zaakyo kivuga Land Cruiser kisabe ebintu ebyo kubanga kibisaana okubikuwa ku myaka 5 gye kirina naye emyaka 27 odongo gyalina omusaba ebintu ebyo agenda kubikola dde okujja kwagala agenda bbe. So if you get a man who has 50% of what you want, please go and marry him. The rest will come gradually as you live together a happy marriage. Lastly, abana abawala mubuuze ku family z'abavubuka mugenda okufumbirwamu. Before you go into marriage, please make a research about the family of your partner. How does his father treat his mother? How does his father treat his mother? Kitaawe ayisata mukyala we. Bw'ona afuna omuvubuka nga kitaawa akuba mama w'omuvubuka ono balwana bayomba tebava mu kirabo banywa omwenge buli ssaawa. Omu yakwata munne ku mukono okuddayo ewaka. Kale mwalo balabyeko ng'omusajja n'omukyala omu akutte munne ku mukono anagize wano gwe gundi gwe bagenda bavuma ekkubo lyonna owulidde omukyala avuma n'omwami avuma. Please make a research about the family you want to join kubanga omwana omuwala bw'ofumbirwa ofuuka part of that family yo ogivaako n'ofuuka member wa family gy'ofumbiddwamu. So it is better for you to make a thorough research about the family you are about to join. Ndowooza n'ebigambo ebyo katukomaawo sijja kubafiirako nnyo olwaleero. Kale mutusiibule tuwe ekigambo ekitusiibula. Did you see all of them? They are down. All of them, they are down. They refuse to come up. All those people that are down there, they refuse to come up. Girls have refused to come up. I was in life at 7. They refuse. They know they are characters. Maybe they are angry. I was in life at I was in a life. No, they know they are characters. They have told you you have neglected your Baleka banyivu bagambye mwasula obuvunanyizibwa bwa abalenzi mwasula obuvunanyizibwa bwa kati banyivu. Odong abawala banyivu mwasula obuvunanyizibwa. Ya banyivu mwasula obuvunanyizibwa. Bajagala nkoko. Bagala nkoko. Bajagala nkoko. Yes, Mariam, please WhatsApp me. Let me put my number there. You can WhatsApp me 0772046132. You can WhatsApp me for any inquiry, inshallah tabaraka wa ta'ala. Yes. I have shared the number. Mariam Nasifa, you can WhatsApp me on that, inshallah. Yes, Rama official, most welcome. Wa alaikum assalam. Mulota Rama. Jeba alaikum mutabani wange. Karimu, I wish you a good night and thank you for coming on this live show. Mr. Odong, thank you for your time. Let us all pray for our brothers and sisters. We pray to Almighty God to bless us in our work, to bless our families, to bless our marriages, to grant us good siblings, to grant us good children, to open for us the doors of his blessings and his bounties.
And I wish you all a good night. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.